Amawanga mukaga gegata suwanga kokweta bamiza nyo ja Commonwealth bukyajitandikibwawo mu mwaka gwa 2023. Amawanga gano kuliko Australia, Bungereza, Canada, New Zealand, Scotland ne Wales. She climbed without blinking. She could be called. Kumawanga gano mukaga kulika mawanga anagoka agatalemererwanga kuwangula mudali gwa zabo mu buli mizannyo gyegetabyemu eranga gano kuliko Australia, Bungereza, Canada ne New Zealand. Ngojeko mulundi guno e Birmingham emizannyo gino jakatekekewe mirundi abiri mugomo nga kujina Australia ewanguddeko 13, Bungereza musanvu ne Canada mulundi gumo. Okabari wins it, Philip in second place, and on the far side Papa. Egwanga la Australia lyeri kyasinze okuwangula emizannyo gya Commonwealth emirundi emingi nga soko okuwangula emizannyo gino mu mwaka gwa 1938 gyeyategekera mu kibuga Sydney neddamu neziwangula mu mwaka gwa 1950 nga zino zali mu kibuga Auckland ekya New Zealand. Yaddamu okuziwangula mu 1962 mu kibuga Perth era ng'omulundi ogwokuna gwali mu kibuga Edinburgh ekya Scotland mu mwaka gwa 1970. Australia yaddamu okuzeddiza mu 1974 mu kibuga Christchurch ekya New Zealand neyongera okuziwangula mu 1982 mu kibuga Brisbane. Okuva mu mwaka gwa 1990 mu kibuga Auckland okutuuka mu mwaka gwa 2010 wanowona Australia yakwata olweyo neera bwezi awatali ggwanga ddala lyonna kuwangula ku mizannyo gino era n'omulundi ogusembyeyo emizannyo gino okutegekebwa mu mwaka gwa 2018 e Gold Coast era Australia ye yagiwangudde. Kino kitegeeza emirundi 13 Australia gyewangudde emizannyo gino ewangudde emidaali 12-15 omugatte nga kuliko emidaali 9-32 egya zaabu ate 7-74 egya ffeeza n'emidaali 7-9 egy'ekikomo. Bungereza yeddako okuwangula emidaali emingi nga yakawangula emidaali 12-14 omugatte. Canada eri mu kyakusatu n'emidaali 10-55, so ng'ate Uganda ekwata ekifo kya 17 mu nsi yonna n'emidaali 55 omugatte nga kuliko egya zaabu 16, egya ffeeza 16 n'egy'ekikomo 23.